abatuwagira mu program eno bayitibwa ba Harris International, company ekola byakunywa wamu n'ebyokulya. Bakola Reham, bakola Rockbomb Energy Drink, bakola Coffee Malt, bakola Ona bayina ebika bibiri, Ona Mango ne Ona Apple. And bakola ne Reham no water, ayagala okunywa amazzi. Kyokola kiri kimugenda kuduuka eri kuliraanya ofune ekimu ku ebyo obulamu bujja kutambulira weewaawo. Harris International abakola ebya Reham. Water and Homes Uganda company ekola biodigester septic tanks. Ezo septic tank ezitwala kafa katono tezinunibwamu, ziri maintenance free, teziwunya ate nga mpangazi. Bw'oba ina ssomero, ina company, ina ozimba nyumba z'abapangisa, kyonna kyokolanga kya kuzimba weetaaga biodigester okusobola okusaasaanya okusobola okukendeza ku nsaasaanya. Agenda ku Nur Emporium Building ku luguudo lw'ayita Mengo Hill Road, okuliraana opposite omuzikiti. Bw'oba ojja eno ku lubiri ojja kusanga ekizimbe ekyo ground floor. Bagaye ngenda ku Water and Homes era njagala biodigester septic tanks. Bwe nkimala omwami ayagala okwambala n'onyuma ogenda ku Friends of God Garments. Abo basange bakona Maganda Plaza, second floor, room F17. Nsonga nyingi mu nsi yaffe Uganda, Buganda, Uganda n'ensi yonna ezigenda maaso. Buli lwakuna negatibwako abantu tetubaganyako ebirowoozo ku nsonga zeetaaga okumanya n'otwala ky'oyagala n'okirekera abalala. Tugenda kunuulira ku nsonga eziri ku ssettendekero ekkulu e Makerere University. Yabadde n'amatikira gaayago omulundi ogw'69 last week. N'ekyo ng'okijjeeko waliwo okwekalakaasa kwekuze kubaawo, si kipya ku Makerere kwekalakaasa, abasomesa nga beekalakaasa, non-teaching, teaching staff bamuwasa nga bakulemberamu ekiwendo ekyo. Professor Barnabas Nawangwe, Vice Chancellor, ennaku zino mukambwe muzibu, agoba buli avaayo amusala maaso n'abaako ensonga gy'akola afuumuula, awandiika bbaluwa gwe suspended. Mu boko ekuli Dr. Deus Kamunyu, chairperson wa Muwasa, n'abalala nga bumuze mbiwulira. Tujja kutunuulira kizibu ki kiri ku ssettendekero eyo kivaako ebyo. Vice Chancellor yalina ekikyamu oba bw'aba yalina ekikyamu okwekalakaasa tekutandikidde ku mulembe Jesu lwakuba yendooza mu kufuumuula ayanguwa mukono genda. Abayizi bawadde ultimatum ya ssaawa 8 singa tebakoze ku basomesa baabwe bagenda kwegatta mu kwekalakaasa nabo University Makerere. Ebirala MTN mujjukira ba manager baayo bafuumuddwa mu ggwanga Uganda. Gavumenti yaffe efuga kuno era n'okuginoonyereza ku kyagenda mu maaso. Abo njamba kubuulira nti mulimu Olivier Alexander, munnansi wa Bufalansa, abadde Chief Marketing Officer CMO akulira bya marketing. Ani Bilenge Tabura, munnansi wa Rwanda, abadde Head of Sales and Distribution. Ne Elisa Muzolini, munnansi wa Italy, abadde akulira Mobile Money Department. Awo ne bagamba balina gye badde babegera gavumenti endala nga basinziira wano okubega ku ggwanga lyaffe wamu n'okuteeka ensimi mu kwekalakaasa naddala okwa mobile money, okwa OTT n'ebirala. Tunaabitunulamu Parliament okulwanira obukiiko nako kukyagenda mu maaso. Nyina Honorable Charles Omushana, mutunulizi wa nsonga. Nyina Honorable Simeo Mwanga Nsubuga mbaka wa Parliament wa Kasanda South mu Kasanda. Nsuubira Honorable Alan Sewanya nambaka wa Parliament wa Makinde West mu Kampala. Ne RDC Mukono Mwami Fred Bamwine. Bana batuuse tunagenda maaso nabo. Honorable Simeo Mwanga Nsubuga ng'obosoka okulamusa ku batulaba. Musabwe balenye bali ddala abatulaba era batuwuliriza omukulu anyanjudde ab'Ekasanda y'Omumaserengeta mbalamusizaako mu ngeri ey'enjawulo. Mbebaza emirimu gye mukola bannaffe abafunye ebizibu mbasaasidde nnyo, abafiiriddwa abantu baffe kitalo nnyo, kitalo ddala. Erubumbawo ate kitalo ekyamaama Naalongonsereko yatuvuddeko aziikiddwa olwaleero ate era nga maka ge gamu twakamala okuziika taata Saalongonsereko. N'Omukama bw'atyo bwagera abazaana n'abasajja ba Ssaabasajja Kabaka abatulaba essaawa eno olina gye musinziira okulaba terefayina, mbaagaliza okulaba n'okuteesa obulungi. Yoyo Honorable Simeo Mwanga Nsubuga afande wamulya ku ddaala ki SSP? Nali mayinja. Wali mayinja? Ebyemadaala oyinza obutabisobola. Kibegabega kyali kijjudde. Poliisi temuli bakano.
Honorable Charles Romshana kola bwoti nawo la msekotulu abatuuliriza n'abatulaba Katonda w'amaanyi Katonda wa kisa atatu omukisa. Right. Honorable Simeo Mwanga omubaka wa parliament njaga kusooka naawe ensonga ya ssettendekero wa Makerere University ekinkola obulungi mwena mwayiteeyo naye yaliko guild president ngesimanyi bwaliko ku nkiiko kiiko naye ki ekitawaanya ssettendekero waffe ensangi zino naddala njaga ebyemaganyizo bileka kati ntunulira Professor Barnabas Nawangwe n'obukulembeze bwe owa president bwe yabaddeyo yamusiimye nti webalese bukugoba abalite fujjo abo bagoba tujja genda maaso bwe yabadde agulawo nga visitor graduation week webali ntatikidaawo sebo webali ddala ssettendekero Makerere University esinga obukulu mu ggwanga ate era nedda yali etwala mu East Africa yonna nebange erina amatabi e Nairobi e Dar es Salaam n'awalala kituufu nayitayo batwayitayo omulundi gwe nasooka okubeerayo Professor Sebuufu yali Vice Chancellor enzayo ogwokubiri Professor Dumba Sentamu John n'abeera Vice Chancellor naye mu kaseera omuntu kyayita Recent Times tulabye Professor Sebuufu nga Vice Chancellor ne tulaba kanve ku mugenzi Sepiria Kajubi ne tujja ku Sebuufu ne tujja ku Lugoloobi ne tujja ku Ddumba ne tujja kati ku Nawangwe bona ba professor era bayise mukituta hierarchy baze bali nyama ki baze bali mu university nenga bajja bambuka nyama dala bajja bambuka kusabe batuse ku kifo ekisemberayo ddala Makerere University ndala university zibaamu obujagalalo ngaga abana bekalakase bibaawo negitu president ona yaberera yera enenge yagiranga kumanga mu bekalakase naye ekyenjawulo kyendabye Professor Nawangwe ndoza tannamala mu mwaka guweze kiri nnyo ebintu bya mirundi ebiri ekisooka buli muntu ayina engeri gy'atambuzamu emirimu gye style of management ndowooza kiri nnyo okuyenga omuntu engeri gy'atambuzamu emirimu gye then waliwo n'ensonga era zengeri okutwako naye kati bwe ntula yenga omuntu olaba nti engeri gy'agobamu nsoga nti eri ku speed disciplinarian w'amaanyi mu nkola y'obukulembeze bw'obanga oyina kyosobezza obanga waliwo ensonga gye bagamba nti olina ekintu kyewakoze ekikootana n'omulimu gwo ebiseera ebisinga bakusaba we defending wonyonyole era okunyonyola okwo kubeera mu buwandiike bagamba waliwo allegations waliwo ebigambibwa nti wakola bwoti nebwoti era kino kikontana n'omulimu gwo kikontana n'amateeka agakufuga ku mulimu era balaga n'akawaayiro osabye wennyonnyoleko mu kwennyonnyolako okuteeka mu buwandiike mu university waliwo akakiiko akafuzi akawaggulu wata University Council kati University Council erimu obukiiko bwaki obw'enjawulo kati bw'oteekayo okwennyonnyolako eri council eri mukamaawo ye VC ne VC jjukira Vice Chancellor jjukira atuula muki mu council the member of council ensonga n'agitwala ku kakiiko kabakavugola katika akempisa kwene birabira biri ku nsonga ya mpisa ne batunuulira ekintu kyengeri bwe kibanga kisoboka naga nti ku mbeera eriwo osabiddwa omuzibwe tukwatagana bwe kubanga omusango guli criminal kangenga poti ngalo balekera bana bali bagezaako rape sexual assault n'ebirala nga baga nti engeri gye nti police ebuuliriza ne kooti dako wabbali naye kati bw'otunuulira ndowooza wiiki nga 2 emabega abantu speed kwe bawumulizibwa nze ndaba nena misango nabyenga bamumuzuba banamumuza naye bamutaddeko omuntu waggulu tannamanya wawaagwa akyali nenga yabadde omwogezi kati tetegereka bulungi kakati ekibeera nti kimu ekyokubiri nakolerako mu university ekyokuba nti naliyo ng'omuyizi wakolerako nga wa police chief security officer bw'obeera chief security officer nali Kyambogo obeera part of top management era otula mu top management committees
meeting za universities zonna committees meeting obeerayo nolaba bigenda muki mu maaso. Ebiseera ebisinga nga bwe nkulaze nti bano bonna baba bazze balinnya maki madaala kiringa bwolaba obusirikale nti mwena muyingira wabwe mugenda nga mukola ki nga mulinnya tukiriza oba tugaane wabaawo obutakkaanya obwoza ogamba nti obeerawo nga buli ku bw'obuntu mu nkola y'emirimu nti oba ono munnange twayingira ffenna oba twamala ffenna masters naye ye n'adduka nnyo n'afuna PhD okira bulungi n'ampitako n'afuuka associate professor aye n'akola bwati n'afuuka professor oba okiraba kati noba nga waliwo engeri y'okusika omuguwa tukwatagana ebiri mu bakozi n'abakozi kyogamba baba managers bakozi n'abakozi kakati bwe kibeerawo ekityo ono ne bukyanga ye vice chancellor munno kati nga yakutwala tukizoba tukole ki tugaane wofisi ya vice chancellor erina benefits nyingi nnyo nti ono munno bwe mbadde musomesa tukwatagana kati akuyiseeko ate ali waki waggulu wali kyovula oba ogoberedde universities zino kalinza okukola ekyokulabirako ng'osampulinze Makerere ne Kyambogo waliwo okusikomugwa wakati w'abasomesa abagenda mu kiraasi ne bakwata ennoni bayina association yaabwe Makerere University Teaching Association Muwasa ne Kyambogo batu n'awalala then abano abakulembera abatuula mu office ono ow'ennoni abeno ne balwa bebamuwasa noona atuula mu ntebe nekola ki neyeetoloola babeeramu okusika omuki omuguwa nkulaze nti baba bazze bonna balinnya bonna amaki amadaala ne bukya ng'oli amukoze eki amusukulumyeko ebyo nebeera ensonga tasobola kijjawo kubanga ne bweba mu organisation yonna ebiri obito bisobola okubeerawo tuli ffenna gamba kibanga nakyo yino bera nayo nga nsonga nkulu nnyo naye bwe tugiteeka wali ku bbali ne style of management tunula kati ya vice chancellor aliko essaawa eno waliwo ebintu ebimu ebitatera lusi kuvaayo naye nga naye ebeera nsonga tukwatagana bye bitya mu university zonna mulimu kye bayita research okunoonyereza era okunoonyereza okwo kuliko ssente nyingi nnyo ezikwetololerako omuntu agenda n'ayita pulojekiti ye omwali Stella Nyanzi yes yali mu research neeyitamu nga yabutitimbera buki na butitimbe naye bwe zijja zirina kutunuulira pulojekiti eriwa eyo kubanga zizze mu kunoonyereza era wamanga tibanezeka ezange mundeke nziguse kino ekyaleetebwako ssente zino nga tekuliko mu kukola ki kuyingirira mu ngeri emu enda ate bammalija ne bagamba nti naye wano tulina okutunulawo okukubawo eriki eriiso zino zajja zitya onoonyereza ku ki ozikozesezza otya ebyo ebintu oluusi ebitavaayo bwekyotayinza kukola ki kumanya naye nga naye internal politics abeerawo awo nga waliwo okusika omuki omuguwa naye mu kino kyonna kyekiyinza okukolebwa okulaba nti university etereera wakati ekiri e Makerere n'alumanya ne saalumanya abonaabona omuzadde aweera omwana tekirawo kimukwatirako kubanga yasasula ssente okiraba era wabanga tanazimalayo mwana bajja mukkiriza kukola biki bibuuzo n'abaana bennyini bw'oba otunuulidde kati embeera eno eriwo wadde bawadde ultimatum yaabwe kubanga tebasoma lekikyalumuzinzigale ekyo bakiwadde naye nga bo nabo bennyini bayinza okuba tebalinawo kaki kakwate ku kigenda mu maaso nga gavumenti n'abakulembeze ba university balina okusala amagezi bw'oba jjukira etteeka lino erifuga university bwe lyali lijja waliwo abantu abamu abajja n'endowooza bagamba nti vice chancellor ono abeere nga administrator alondebwa ku merit oba kitegeera nga ekifo kino bakuleeta kubanga olinawo obadde n'okola nga likodi yeekola ki weeri ojje obeere nga okulembera university eno not necessarily nti obadde professor era oyisemu ayirake ensonga yange ogiraba bulungi eyo kugamba nti bwe tuba tufunye omuntu ono atalina kakwate nga yazze ku merit kwennyini akoze interview n'aziyita
abadde tasomesa oba abadde banka manager somewhere oba abadde alina ekitongole kyakulira najja n'akulembera tomanya wayinza okubeerawo ki enjawulo tukwatagana naye kati ku nkomo ya byonna kino wekinaggwera nga profesa n'obukulembeze bwe bagodde ekigo buliga akabuuzo kaki kangi kubanga akkiriza obagaana association eno yabasomesa yesinga okuba n'amaanyi muwasa kubanga yerimu bamemba abaki era ndoza yesinga okuvaako ekizibu buli kwekalakaasa owulira muwasa okuvaako ekizibu naye nkulaza ensonga zange okiraba bulungi nti ono agenda mu kibiina n'asomesa owennoni noni atula mu ofiisi babeera n'okusika omuguwa so kakati awo ekito bwekikola ki bwe kiri bwetunuulira akuvaako Professor Venansius Balyamuleba wasanga yani Dumba Center nze nasangayo Sebuufu Balyamuleba ali wakati wa Lugolobi ne Dumba ndowooza wavaako Dumba Balyamuleba yavaako Dumba najja Dumba najja ne tufuna Barnabas na Wangwe kwabo ani style management ki kwabo yali waddeko wakati wange naawe Sebuufu ne Dumba Izo bawayo 75%. Kitegeeza na wange yakyasinza okubulamu. Speed ndabe eri waggulu nnyo. Kwakati gundi ono omanyi ono gundi ono chairman w'ekibiina kino wa teaching staff. Aba muntu waaki wamaanyi nnyo gamba suspension eno simanyi oba eri mu line bulungi naye nga tekyavuddeyo bulungi. Okitegeera? Kuba nakulaze bweziba nga tuli ku disciplinary action omuntu mulage nti osobeza ABCD soka we defend chance yewozeko amaaso ku gwanga BBS Telefy na Danstan buswage gange honorable Sime Muwanga yava ku mzindaalo essaawa eno njala kusooka genda kukola ku nsimbi ezo nzije oluvannyuma ngenda komane honorable Charles Romsha na amaaso ku gwanga tujja tovaaho BBS Telefy na amaaso ku gwanga program njagala kuba kwebazanga akyatambula nange eyakajja njagala kutegeeza tukyagenda maaso nyina honorable Charles Romsha na honorable Sime Muwanga Nsubuga honorable Alan Sewanya nata natuuka simanyi lwaki ne RDC Fred Bamwine wengede mkumbulanga honorable Sime wamaze ngenze wa honorable Charles Romsha natunulira setendekero Makerere University n'ebizibu ebiriyo nga twakunulira mu ango nti biva kuki na Wangwe oba kizibu kiri rooted mu university tekirabibwanga I think it was with you. Oh no, it was another forum. Ekigambo twali tunyumya ku security. Obulumbaganyi, obutemu, oba terrorism, obutuju mu Kenya. Naye nga byonna biri ku Al-Shabaab. Kati bikubuuza ekigambo Al-Shabaab kitegeeza ki? Ekigambo Al-Shabaab kitegeeza youth. Bavubuka. Yes, youth. Bavubuka. Now, katugambe nti omuvubuka ayimiridde mu maaso ga CDF akulira amagye ga Uganda. Nagamba because it's an Arabic word, kigambo kya Luarabu, Al-Shabaab, kigambo kya Luarabu kitegeeza youth. Kati nga yagala gamba CDF nti ne muvubuka. Nagamba I am Al-Shabaab. CDF amwekyasi. Biraona mugamba. But because naye obuuza kati omutidde kyangambye Al-Shabaab kitegeeza ki? Muvubuka. Kitegeeza mutujju. Because kuye. And abangi, I'm not saying that's how the CDF takes it. But wabanga ali ignorant. Wabanga ali ignorant. Bamwina yakayingirawo RDC. Vuga ngamba Al-Shabaab RDC agamba amfunya Al-Shabaab. Ayita press conference naga amfunya omutujju because Al-Shabaab kitegeeza ki? Kitegeeza mutujju. Kati omwana agenda okumugambira nti no am youth Al-Shabaab kitegeeza youth kanosanga obutamanyabo ate bwokoleddemu ki? Bwokoleddemu ensobi. So ekizibu ekinene ekiriwo mu Uganda butamanya. Namenga tunagenda ku ekyo kulwaki ebintu ebimu abakola amateeka abalowooza okukola nga bakola amateeka babikola ngeri gye babikola. First and foremost, Makerere University is a public institution. That is the bottom line. Nti is not private institution. Nga bwolaba zichaki
the Catholic Church nga bwolaba essomero ganaga private like you see you mukono on the university. The other one is a public institution. And like abakozi bayo therefore are public servants. But what balondebwa public service commission. Actually n'abasomesa bano they are public servants, but balondebwa public service commission balondebwa education service commission. Service commission. Now Makerere University therefore olwokuba nti is a public institution yo eyino kubeera eyino kuleta amagezi. It's supposed to bring knowledge. Gwe mulimo gwa Makerere University core mission is to bring knowledge. Lete kitaliwo ekitamanyiddwa kimanywe. Okuleta knowledge wa nogimpatinga mbayizi oba gitwala ku university. That's also another function. So you will do research noleta amagezi. Then ate nogasomesa. So you can teach. You can do research and you can also teach. So those are different functions. But zono sobola okuzukola nekyo wala abamu tebazikola byonna. Abamu bali mu research, abalala basomesa, abalala bakola byonna, something like that. Kati but core principle erinti kastoyingira wali oyina okuba n'eddembe. Freedom, absolute freedom to think. Kulowooza, you think as much as you can. What makes it oyina okuba n'eddembe? Because of it being public? Not because you can't bring magazine nga tolowoozeza. You get? Kwati waliwo kyo okulowooza naye nga byogenda okulowooza nga biyingira mu bikootagana ne culture yo kati. For instance, gati ng'engeri gy'oyo Omuganda nga nze kyengenda okulowoozaako the new knowledge engenda okuleeta ekwatagana neki ekwatagana na culture. That's why you see Dr. Stella Nyanzi ayina problem ne society eri conservative because hers is a queer theory. Ali ku queer theory. Queer theory yeriwa etya queer theory mwe muri sexuality kwogera kyayagala n'okukola kyayagala mwe muri sexuality Katonda Katonda is called he. Katonda tomuyita she, tomuyita it, omuyita he. God, he said. But ogenda okukiraba ekiri nti president bwaba Mukulu Museveni bwabeera Nigeria nti Uganda eri Nigeria. Vice chancellor bwayogera nti Makerere ne yogedde. Gwe bw'oyogera kitegeeza family yakoze eki yogedde. That is he. Kati ye queer theory ye civilization eriwo yagiwakanya oyo mukyala Stella Nyanzi naye temutegeera loka temutegeera alina mukomera so she can even write in her research bokumanya nti tetegeera bino mu ignorance yayo yansiba because nayita omukulembeze kino ye n'agamba mulisizaamu amaaso but ekintu ekyo kyemuyita tekiyina value. You get, but you see, you are thinking, ngeri je mbyogera, ola mbyogera nyina mukukola ki? Tosobola kubyogera direct. But you are supposed to be free. Nga totunulira nsi erowooza ki because you are bringing new knowledge. Right? Then you get it peer review n'ebirala. But byetaaga lunaku lulamba. Now, lokanti oyina okuba ne freedom. Bw'oba ng'oli technical ng'oli lecturer, ani akuyinako obuyinza? Akuyinako obuyinza is your dean. Because ebiri mu technology, atali mu education tabimanyi, ebiri mu health, mu medicine, nabo bayina ethics zaabwe, katojja kusanga nga ate omusayikology takoze eki, tabimanyi. So dean we yabimanyi is the one who is technical. Ani akuwa omulimu, it's the appointments board. Vice chancellor atakuwa ki? Takuwa omulimu. Owokuntiko Makerere University is a visitor. And is the president. The president. Yes, because Ngambe it's a public institution. But Mukulu Museveni taina powers is kwa lecturer. Ezimugoba. Ezimutekawo. Tasobola kufuula lecturer. Ate tasobola kugoba. Right? Because they are supposed to be free. Kati nga Professor Mujaju nga bwe yali akwata ku Mukulu Museveni. Kumwogerako nga mwandiikako. I mean, if that's what I'm doing research on Mukulu Museveni. Nja kuleeta kintu nakama
kino bakiwandiikako, but you're protected. It's because yoleeta byafaayo. Now, so in our appointments board, kat the way Makerere was designed, akakiiko k'okuntiko akagifuga is called nga bwakubulidde is University Council. And Nyino Mukisa nali member wa council wa University Council as a guild president. A guild president. Atulako. Nabampe entebe bbiri. Kati nganze ntulako ate nga anoonya nga ndinona n'omulala gw'atulako. So nalonda vice president wange. So twali aba babiri ku University Council. And nalinya n'omukisa natuwa ne committees za council zonna endala except Senate. Because ebiseera ebyo bali tebatukiriza kutuula ku Senate. The reason Senate yetumakinga ebigezo. So we're students, I think they have changed it. Some universities do. I'm not sure about Makerere, I need to check. So what I'm trying to say, Vice Chancellor, toina buyinza ku lecturer. Because in the first place, temwina omusinkana. Oyogera luli wana kati. Ngajogera, but that's how it's supposed to be designed. You get? That's how it is designed. Gwe Vice Chancellor, gwe lecturer okumupanishinga nga mpoza akoze ensobi in his technical field. And supervisor of the technical field here is the dean. Omulimo is the appointments board. So wabanga waliwo problem ngeva wa dean eyise mu senate eyiseewa nga waliwo ensonga, then you know kuita kudayo mu appointments board. Naye nga mu appointments board mwena muri represented. You get waliwo abali technical. So if it's questions of ethics, nga bwobanga ethics is a problem, mu appointments board ebekola ki ebebimala. So walimu okubeerawo that linkage nani ne vice chancellor. Now, so Professor Nawangwe still have a how ne issue ne lecture. You don't need to. If there are issues of ethics, appointments board enokola ki kubikola. And Dolaba wabera na issue ne lecturer. No. Vice Chancellor. Because there is a chairman appointments board. You get? It's direct. At appointments deals with appointments. Yeah. Then what about indiscipline cases? Yekola promotion ni yekola chi. Na of course dealing ne dean of faculty. The reason is that power is decentralized. As vice chancellor toina kufuga faculty over department school over college. Nayo zili autonomous. Irele wa tebayina kubera ne interference. Now don't do investigations on queer theory. Don't do investigations to wandika ku president. My political party, because someone can be doing something actually extremely very sensitive. Mu politics is a guanga. Now the other issue is that Makerere University yetuulire ebivaayo. Enkayana eziva Makerere University ziri ku lubuto. Over time oba kakati. Ye problem eriwo. Nti Mukulu Museveni ya boxing Makerere University. Actually that is his failure. Who? Vice Chancellor. Because he's the president, he's the head of state ya kulira Uganda. Nti Makerere University olwokuba tajiwa bimala kunoonya amagezi. You know kati wenjogerera, I think these guys bafunye something mubanga mu space millions and millions of kilometers. Space ekyuma kyakatuukayo ne balaba ekintu kiri mu bwengula millions and millions and millions otwala emyaka millions okutuukayo gye tukoze eki gye but abo gye batuuse naye wano enkayana teziri nti tuwe ensimbi ezikola research ez'amagezi eby'obwongo. Enkayana ziri njagala wakusula, njagala byakulya. You get it's bintu bitaliimu. Kusomesa, how can you bring knowledge? Isi mukyalo bwe mbanga bwina PTA eriko abazadde eriko head teacher eriko nosanga ebizibu byamwe mu discussinga lecture teacher wanaasula mu discussinga teacher n'ayambala kimusalo nga musala temuva ku teacher byasomesa ne environment byasomesezaamu n'abaana engeri gye basoma erisomero liba liggwawo. The districts zowulira nti abaana bakoze ebigezo and they are ungraded because 24 hours muli ku bizimbe muli ku uniform, you are on the stomach of the student.
the welfare. You are not on the stomach of the teacher. You are not on teacher inevitable. What is the teaching environment? Echana bade chiba Makerere University chanda bade nti lecturers tuli batono abana banji, therefore we can't attend to students. Lecturers library tezimala abana tebayina bitabo bikola chi bimala. Those should be the issues. No gamba yes, in a university is moving qualitatively. I met the Naline Vice Chancellor Bariam yes. Now my home shana I changed, which have changed the university were doing well. Nayenga watu yimiride ngaba abana bakola revision but today mumoroka. Kuandika we use it to bamwene yabikoranga Mbarara High School. Nga wandika answers no proper ngo bugira mu bote. Then no wandika ko butono tono. There is a time we use it to use sija kujogera ku TV. Because tutako sanga bagwena soboro kubyogera. Alright. Abana nese bayina nankani. Akati kikyo tegeza nti ba revising ra mu motoka. Bino bya A level, bino bya O level, bino bya buno busama level no bowulira. But omuntu akola research, oyino kubera mu library. Inga ibitabo biri walinga oraba kino consultinga kino. Naye inga bono naye osanga ngo omwana asummarize point butano bagenda okukola abana bawadika ne ku kisambi. Answers that can't be a university. But the library is there. And they are not there. Those are the issues that are ready to discussing. Makerere University library yari ina abana nga 13 kata abana babanga mitwale 5 is that library up to date? Ebitabo bifulumye lero because they are authors abafulumye ebitabo lero abana bafe bayina access. These lecturers bayina access to books because by the way if you remember Mcharambire when she was a lecturer in economics, I think we did economics together. Kayoyo oliya jana ime nagamba today reference ekitabo kino ngamaze mugende yenga amaze kate bisigadde gendo osome then osinkane another lecture junior lecture mu tutorial kate nga mu tutorial mubeera batono but now those things are not there. So you have 2,000 students, you are in a hall, muri mu hall oli ali ku muzinda no muzinda teguvayo bulungi abambali madirisa that can't be a university chobala abavayo and they can't even make an application. By the way kiswaza nnyo omwana okujayo triple A naba mu UNEB nagenda mu university najayo first class mu law ate ku diploma ne bimulema just a diploma to practice ne bimulema tu obana atayita gendayo. Chukulaga that university has collapsed. Now yes, we are discussing is on welfare. Now, bobango ina vice chancellor, nga professor, above all, nga ina nemyaka echikuru, nga agoba chairperson wa trade union, then that country has a problem. Because omulimo gwa trade union, no okajana, ebinyankole ukoli tokajana. Okulwanirira. Okajana izi mpabitano nja kuwa bisatu. Ne wano mu taxi muchibi. That's the normal life ENC. Nzo musara gwemba nenjagala mtwalo chenda. Atola walwachi na wangwe agoba muwasa chairperson. Yes, we're supposed to exchange. Ngabali mukukashana. Mukola womanga mukwanjura. Okwanjura mubikola muyomba mujira it's normal. But when it becomes endless, muwasa blikasere fuka muwasa. Every vice chancellor muwasa is a problem. That is life. Your life way to weary. Otherwise, then you go to dictatorship. Now, our cause research, but student, where there is freedom, there is innovation. I remember I was a great president, named president, Ajat Charlie, ku university. Kati abaru mumba, n'abano Scott Halls, ngabayina uniforms, military uniforms, ngabayina ne pips. Generals bano bayeri tumwine bano bachara yeri, ngabana babo uniforms ne babana pips. Kati abane bagamba Oli president ajja mukuru Museveni president we gwanga ddala Uganda. Okay. Nafe wano Makerere kamayene echo. Nafe wano Makerere we have our own state. And Romshana at the Ivory Tower. And Romshana I was the head of state of the Republic of Makerere. Kati problem jana ine protocol nga bo bagamba abana bayina uniforms tulina okuziba jjako.
mukuru Museveni nagamba kati mwambale different uniform PPU ne yambala uniform endala ekyokubera abaana baga temujja kutuchekinga nga tuyingira mayi tulina okuyita metal detector because ne gwanga lyaffe nayo muyina eryamwe you visitors kamale n'ekyo sebo nkusaba mukuru Museveni yajja ng'abaana bakyaganya okuyingira nanga what is the problem netumuga ngamba you are right go muyingire netukola kyeyagaana kyali eki kimu omusirikale waffe wa republic yaffe okumuyimirira mabega naga nange ekyo mukindekere owange nayakola eki netumukira but mukuru Museveni teyaragira BBS Telefina amaso kuwanga programs za Steven Danstan Busurwa kwagasa benjagaliza mbalamusiza mwenna abali online audience Facebook live streaming abali ku platforms endala DSTV Go TV Zuku nebirala Benon Fred Namasiko Mwami Katende Steven ne Council Lilian Kemigisha ne Jeno RDC yatuse ne kanzije wonu dakikemu honorable Mshana yanfuna RDC dakika endala tano vanyangire kusonga okukulira to lead okukulembera an institution in university kyetaaga kubango ina oli mukakkamu you very balanced because olina abaana abayizi bakyali volatile bagenda kuva mu freedom eyo bayingire mu rhythm mundala olina ne lecturers obwongo bwaka basomesa ate no ina n'abazadde bo ba investing mu university bagala nakuma abiriyo bo bagala kujja ku mukolo nto omwana koze eki bamutikidde and then you are generating new leaders abagenda okubeerawo mu biseera byensi abalwanyi n'abalala and chobola baffe waffe mbadde nkigamba mwine yakimanyi tamu eyo bagiyita okutoga kigambo kyali nyankolero kigaruhoro okutoga omwana bw'aba ng'ali sente agenda mu musiri gwa kasooli munimiro ya kasooli najjayo kasooli n'amwocha nga baliisa n'amulya oyo omwana bw'omukwata tomukwata nga mubbi okutoga is not theft because mind y'omwana si mubbi abaana ba university Makerere wanga bali mu strike bwe bayita wandigeya bali amenvu no that's katoja kwalayo police nto mwana omukwate omuteekeko musango gwa because if you want to challenge them then you do disciplinary but you will not say you are a thief omusango gende wa DPP then ruzira that's not how they handle business katana na wangwe yensi jali mate yondala honorable Fred Bamwine RDC abanye mukuru ku nsonga za Makerere University kugoba kufuso kugoba ne strikes abanye mukuru Busurwa njagala kutwala mu kusaba kulamusa abatulaba nabatuliza mwenna waffe Kyagwe balamusema kenjawulo mukono ate mbebaze mu jenjawulo gimusobodde kukola banga litumaze kato mwezi gumu n'ekitundu tusobodde kula at least kuleeta butebengevu bijambi byali bituse mukono twagezaako kubikakanya obukubijjawo ennaku enkulu twaziyitamu bulungi nga tufunye mirerembe actually Mwabusurwa n'abaddeko kya gundi kaweweta nagenze okusomesa abaana baffe aba LDUs bana boburenga weeks nga 2 kumaliza emisomo gyabwe naye mulalero waggulu bantumye nti ngamba bana Kampala n'abana Mukono ne Wakiso nti abamenyi b'amateeka balokoke nti kiba kikulu kati obaka mutuusizza amateeka ng'okuwagira Telefina lokoka nga bali tebanatuuka kubanga baana baffe babyalo byaffe bamanyi obwonvu n'obugga bajja kukigwako temulika bukumi no tujja kumujja mutusegeze ebijanjalo bitu biwaffe Mukono ennaku z'omwezi nga 5 Mugombolola na Kisunga nakola entongoza kaweefube ey'omusiri gwa RDC gw'emmere ennimiro omusiri gw'emmere mu Mukono Semaka yena talina musiri gwa mmere kasita nzija mu kyalo nsanga Semaka nga talina musiri gwa mmere Kagogo nabuuza ku balawyers abafa ba gavumenti banzijidde etteeka lyange nti atalina musiri gw'emmere kitegeeza alina olukwesikwesi lw'okutisa abantu enjala
bayita conspiracy to commit a felony kati awo Lolekyo bakula ab'emukono bakubiriza mwenna abantu balina omusiri gw'emmere era tujja kugenda mu maaso okulaba nti buli muntu mukono abeera wabuvunaanyizibwa asobole kulabirira bulungi amaka ge omukono ekulakulane ne Uganda yonna ekulakulane okutwaliza wamu. Na ku nsonga gy'ensanze ey'Emakerere nze ng'omuntu nina enjawukana nene ne mukulu w'omushana gw'abadde ayogera enkola ya liberalism kiyite ate mu Luganda eddembe eringi nze enkola ng'omuntu nina ekizibu nayo kubanga tulina ebyokulabirako bibiri nti ensi zino zino zakula America amanya Britain ziriwa tuwaliwo ensi yakula oba yali ekulakulanye eyibayita kirimaanyi oba naatera kubeera kirimaanyi eyatuuka ku nsonga eyo ku lw'eddembe ly'omuntu ne demokurasiya eyo tiriyo. America agundi Britain yasooka nejja wano netufuga emyaka 7 nga tuwaliwo okulonda kasita yamala emyaka 7 ngaetufuga ngaokulonda tukuliwo naye tubbako ebyatubbako nejjukira nti n'abantu bano basande okufuna ku eddembe. So n'olwekyo nze njagala kubasaba nti kituufu eddembe ddungi naye lw'omushana wafe tuga eddembe eringi lyayonoona Roma oba kiri eddembe eringi yayonoona Roma. Lwano mu Bayibuli omwana wa Katonda yasanga batadde akatale mu kanisa najjayo embukuuli. Abazungu bano bagenda kutuleetera bino ebyeddembe nga bamaze okukulakulana naye nga bakyali ngaffe nga butuli eddembe tiryaliyo waabwe ne wano tiryaliwo. Tulina ebyokulabirako nansoma masters zino ensi zituyita the East Asian Tigers Singapore, Malaysia zasalawo nti ffe twagala enkulakulana ebyebyamu ebyeddembe ne babiteeka ebbali. You can tell me twakyali eggwanga erikyali mabega. So tuwaliwo sinaba kufunayo proof nti waliwo ensi eyo bayita Kirimaanyi eyatuuka ku lwekyo nga ku lw'eddembe lingi ne demokurasiya. So gwewakanya eddembe eringi nze ng'omuntu eringi eddembe liteekwa kugenda n'obuvunaanyizibwa. Katugende mu maka gaffe abaana tulina baana abakulidde mu maka ag'eddembe. Nali nkulu waffe baaliyo abeddembe abaana naye kati olwaleero sibalaba bakitaabwe baafa ebintu babitunda ne babimalawo. Era nze saagala kukulimba wadde gavumenti egamba nti abaana tebasande kubakuba mbooko ngogamba bakubire ddala. Nze wange waka mu nsonda buli omu ayinamu omuggo gwe embooko ya RDC buli omu ayinamu ogugwe era wange waka waliyo ekyo bayita red line the do's and the don'ts. Kati eddembe lyotegeze Makerere liriwa erireese ekizibu? Now Makerere yali esobola kukolera Lw'omushana byabadde ayogera kituufu bwebyo byali. But remember that time it was one university. Go in the job market now. Abantu banga boogera oba oyagala abakozi abalungi batono nnyo kati aboogera ku baana bavudde Makerere. They'll tell you other two universities sijja kuzoogera kubanga si debate. But okimanyi mu public olwaleero baga nti abaana abasomye bulungi ab'empisa. They'll tell you other two universities not Makerere. So Makerere is training people for who and for what. Ekyokubiri trend eno nga bwefaanana at certain time will you still say Makerere the Ivory Tower will you still see it under this tight competition? So you must decide either kugireka Makerere nefa neyononeka neggwawo oba to match the competition. Ekyokubiri yes kirungi tukolera tulina ssemateeka y'eggwanga leadership ya Makerere bwe balina ekiyakoze ekitakwatagana ne ssemateeka kikulu bayivu bajja kugenda mu kooti
kooti eramule naye ffe ono mu Buganda tulina olugero nti nawe osula olumu okola ki olubala Nawangu is going to leave a mark in Makerere. Kakati gwe olinga wagira bikola bya na Professor Barnabas Nawangu ojukira enjogera yagundi yali mukatabo kan yagamba nga gundi segwanga tuano kulwonzi nti ina omulyo ekyalo kyona nga kiri nolda kulwali limu ne bakabwete ngekyalo kyona tikiri mu muliro bana lwaki tubona bona ngo muliro guli wano balete su kukoleza ku muliro ewa kuvolo bamanse gwango sobola kujisala n'ogirya kaba kwate kuba Makerere bano tulabe ensobe na kumaliro kubanga nekyo badde okwata ku Makerere ense koma. I think this kind of approach can sort out some issues. Kubanga tosobola kuba omukozi wa government nti gwe toyagala kusomesa but with the reason toyagala kusomesa lwaki nekino and that's why the courts are there. Naye bwana ajo bukakafu nti mwamba bwina abadde musomesa we Makerere naye akamala emyezi 3 oba 5 oba omwaka atwala musala naye nga tasomesa ate tuwaliwo nsonga university yamukiriza nti abeere nga taliiwo. You see why I'm saying this nze ndi mu district. I wish you can see how civil servants with impunity absent themselves from work but at the same time tebagala kuluzinga musala. Era nze bwe bunyivu munyine kumwe bagondi ba MPs twalo kinde kinuma okulaba sente za zisosola bakaba parliament. Now who has the problem? You the RDC abalaba nobody liberalism no liberalism antikati na wangu byaba kuteko tolye kati debate kati and even up to now as I say the from district chitukola nebo mkwata ko dembe lyange atibo mtusa ku police omeje okola either they can get him a police bond or mtusa mkomera mfuna bail the constitutional right. Let me tell you, this country must go back to the drawing board. Twebuuzegana mateeka tukyageetaaga oba nedda. I have a friend of mine yalina sente z'ekitongole za gavumenti ziyabba ne bamutwala mu kooti okumusingisa omusango kyatwala emyaka 7 ne bamusingisa omusango nti yabba sente za gavumenti ne bamusala emyaka 13 ng'ali mukomera ate ng'azisasule. Yamalayo omwezi gumu n'ateekamu kye bayita bail pending appeal. Kati ameze emyaka 8 ebweru agenze Makerere nasoma lero najimara nerudisha ajimara kati noya wanyi mutawuni wano neyasande kubeera nga aliki sente za government zirebekanga because of ya demberi ya mweru nze ndoze demberi kati tuteeko kuliteeka kukomu kati nze ng'omuntu ngomaliriza nze ng'omuntu I want to applaud Professor Nawangu and his team for having stood up and be counted. Gugo nakasoso okola gwe ne President Museveni gwe nakasoso okolaba abasiima Nawangu ku biri gyakozesa RDC ayino kuteeka weteeka buli mwana musiri but there is a law against nze kubulide wange buli nsonderemu mu kati the English say spare the rock and spare the child. Zabana bwobanga oli mukono oteekwa nga olina ennimiro wotagina nja kusiba muteeka kyera to commit a felony in penal code. Oteekwa omusiri ani anaaguoza ogwo n'agusinga ate ababuzi ojja kutawanya DPP ku bwereere bukoza gwabwe ebali nnyo. So really tute kusalawo twagala ki tosobola kugamba nti njagala kola muwala mbeerera ate njagala kuzaala. You must decide one. So to me, the Professor Nawangu ne team yo njagala kubeebaza ebitongole bya gavumenti byonna mukope Nawangu kiyakoze. Right. Otasima Nsubuga ngenda ku nsonga ya MTN ne ba manager abafumuddwa for espionage n'oko okuteeka ensimbi mekalakasi mu gavumenti eno. Tetumanyi intelligence organs zikyanoonyeza ku nsonga eyo. Nawadde kuno mwagamba it is more than what we see. Abiyinza okuvaayo bingi. Comment yo oluvannyuma nja kubuuza ku birala ku nsonga ya MTN gyensoseko. Osooka kutandika na kusooka kwebaza ebitongole byaffe bikuuma ddembe. Obyebaza? Byebaza nti tusobodde okutuuka wano. Ekyo tekibadde kyangu nga ffe abaaliko yo twabeerayo ebyuma bye twali tunabifuna ebyuma ebisobola okulaba emisana n'ekiro nga ne kamunyeera bwe kaba katambula bikalaba. So
mbebaza okuba ntusobodde okutuuka ku kino era tugende mu maaso. Abantu bana baba bakolera wano nga bavudde mu mawanga ag'ebweru bajja nga abakugu era olabye emirimu gye bakola bebakulira ebitongole, akulira mobile money, akulira okutunda, akulira ebirala. Naye mu Luganda lw'enjogera egamba nti kaperekerera emmese ze yajja okulya n'esalawo okunywa amata. Abakulu bano mu nsi yonna, mu mawanga gonna ag'ensi mwami Busuulwa bwebatuukira okugamba nti fuluma nzo bakayita deportation, ne bakufulumya, ekiro ekyo kiba kinene nnyo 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 nnyo, kubanga ekisooka omuntu ono bano ba foreign experts bwajja wano bakugu ensonga lwaki tubaleeta ya ne gavumenti ebe bajjako omusolo oba kitegeera naye ebikolwa byo webatuukira obbira ne bituuka ku eno level naga nti oba mbeera ki ovudde omulemwa bakuleeta kulya mmese naye kati ate onywa amata, tusaba ova wano okole ki ogende. Ekiba kintu kiki kinene nnyo nnyo, kubanga ekisooka kampuni bwe ziti teriemu ziwerako multinational companies oba companies ez'omutendera gw'ensi yonna nga ziri wano mu business. Ekitegeera naye lwaki bajjeeyo bano bangi kati mu MTN ab'e South Africa we bali nga bakola wano, ab'e Kenya n'awala, lwaki balonze bano kati gwe kusinza ku kino kino tusaba otambula okole ki ogende. Bakwata bikwatagana bagobye bazizayo munyalo owe Rwanda mu Faransa no mu Italy connection sigiraba senga baade kubikolwa ebikolwa bebakola se kinoomu kuba kati bano togamba nti babadde bakikolanga group bano nti mwenna mukole ki mugende. MTN ogimanyi nga company ekitabo kyali kikulu kiri South Africa tukwatagana era kimanyi aba South Africa bangi abali wano nga bakola mu company eno nese batutte naye bajjeeyo bano balondo byemu. So bwe tubanga lutuuse wano buli muntu yandibadde asiima ebitongole byaffe ebyokwerinda bisobodde okutuuka ku kino kubanga kiraga nti bakola tebebasse. Walabye ekyabadde Kenya, banaffe Kenya wadde batusingako ku ssente ne mu nkulaakulana mu byenfuna mu nkulaakulana y'eggwanga batuliko mu maaso tulina okukkiriza. Nakolerako Kenya mwaka mulamba naye mu bya security ate tubali maaso mu security tubasinga. Walabye obutujju bwabadde Kenya kirizo bagaana abana abatujju bali baplaninga naffe okutukuba wano nga bakubye Kenya naye okuba teffe tuli mu advanced natasobola tukuba wadde bali batukubyeko ne kuno twasobodde okukola okuziyiza. Kakati bwolaba ebintu nga bino nga bikoleddwa tulina okusiima. Ekyokubiri nga okigendako neddala kiki ekibagobya kugaa tubasiima security bakoze kakati ki ekibagobya kyekiri emabega wakyo kye baazudde ofisa aluyinza obutakimanya kuba zino nsonga za byakwerinda oba kitegeera naye batuka okugamba nti va wano genda walikwanga lw'ensonga enkulu ennyo nti jjukira setimenti yagambye nti kaperekera emmese zeyajja okulya n'esalawo okunywa amata nti bano baba bavudde ku nsonga enkulu yabakola ki yabaleeta aye ne bayingira ebyokwerinda by'eggwanga maybe tugiyita nkulu ate ensonga enkulu yabaleeta gwe mulimu gwe bakola oyinza kusanga bavudde ku nsonga eyabaleeta omulamwa oba bajja nga baze kukola ebibadde bakola naye nga munda waliyo ekirala waliwo ekinene kibaaliko ne bajja nga balina eddiba lye balimu naye kenjagala okuggirayo keekano nti ebiseera ebisinga nfuna bulungi abantu ab'ekikanga kino babeerako akakwate kanene nnyo ne embase zaabwe mu nsi eyo babeera ngono mu Faransa ng'alina akakwate ne ku French embassy webase takolera awo tasobola nga abadde awo abaako layini era teweewuunya nnyo nzira okulaba nti waliwo n'abakungu be bagambye ku embase ezo nabo basibemu ebiki ebyabwe lwakuba ate bwe bituuka ku embase waliwo amateeka g'ensi yonna bwe gakirambika
temulina omuwa notice ne mugamba tukwadde sawa bweziti ate mulina okusooka ne mutegeeze eggwanga lye kwa biseera ebisinga muyinza okumufulumya wano ne bakola ki ne bafulumya so wakati mu kino okusooka tukisiime nti tutuuse wano okiraba nti katusobola okulaba nti abasirikale baffe babambega baffe basobola okuketta ebintu bino tekinologiya kati ow'omulembe nnyo gwe kyolowooza nti okikola tebakimanyi babakiraba ojjukira bakaawo nti basobola okulumba omulongooti ogw'MTN tebagendayo nti baali bagenze kukyala tebasobola kulumba gwa Airtel oba omulala ne bayina ensonga lwaki bagenda era balina kye baali baagala kyegezaako okulaga kiri bwe kinti kati olaba okunoonyereza kubeera ku mawulire agabeerawo tebagwa bugwi we bajjira babako ekiriwo kye baba balondoola era ne bakituuka MTN first and foremost bwe mba wakukaanya n'omupoliisi eyawumula I've deliberately insisted on police because it was security. Now olimbeka kati. Feda tubaddeko mu security. Neba mwine olebye nasoma nayo mu security. Ate ya district committee. I'm his elder mu ebyo. Yes. Kwese dakika zo 5. Ato police antawanya. Afande umulamu. Bokiriza nti sagala kuinterruptinga kansoke nzigirewo ddala zino sente kansoke nkome watu laba tugenda kusoka MTN ne honorable Charles Romshana tovaawo tambula ne maaso ku ggwanga ku BBS telefina eyaffe tuli ku masengere wano ku wansi ku ground floor njagala kuba nga nkugamba kyokola kyatendo nnyo nze Steven Dunstan Busula Mwanjuzi Harris International yetuwagira abakola bya Reham ebyokunywa Friends of God Garments bambaza abasajja mwenna genda ku second floor kuna Maganda Plaza mu Kampala ku Room Street wamune Water and Homes Uganda bakola biodigester septic tanks Honorable Romshana mbadde nze nawe ku nsonga MTN dakika nnya kati ffe waffe kyalo gye nkulira tulinayo ekigambo bakiyita omulenje omulenje mu Luganda simanyi bakiyita tubonye omwenge gwo n'otamiira ng'oddayo kiro okuba omulenje n'ata kati ensi yo neekuwulira n'ata oddayo wanyweredde odda waka oza okunywa omwenge gwo kati ogenda okubamu n'ata n'akuzuma wala ogwenvumye sina musango nze nzirayo kanaye okyogera nnyo ng'ensi yonna because ensi yonna eba esirise ng'eddoboozi litambula kati ekigendererwa wabanga waliwo omusajja abadde na mukazi wo ayinza okuba nga akusinga amaanyi wano otamidde muyinza okusinkana abo oba ng'oze eki n'akwabya ekifuba kati mubulire in time akuviire ojje oleme okufuna ki ojje mu ddembe lyo naawe gano amawanga amanafu gano agaffe gano agafugwa nga bwe tuli because be bamu actually they say bw'osanga ensi nga abatamiivu bangi bali ku kkubo beebase lero nti eyo ensi eri peaceful abantu benywera omwenge gwabwe batamidde bali mu bidisco then you know there is naye bw'osanga ensi kati nga bwe tuli leero ng'ensi yonna abantu saawa 3 za kiro 4 za kiro ng'abantu bonna ensi yonna nga nsirifu tewali akuba omulenje tewali there is a problem because basooka okumanya naawe naye bw'olaba ng'ate omutamiivu si byayogera ng'atandise okugamba kati nze wano nkubagana n'ono abasingayo amaanyi ku kyalo leero manzi oyo mutamiivu awedde so bandi bano bambega ono bakkiriza nti babadde batubega bya sabating wa national security omu wa Rwanda owokubiri wa Italy owokusatu wa France kati ayasooka okukuba Gaddafi yali France yebasooka okuwandagula bombs NATO ngegenda kuyingirawo kasita resolution bagiyisa baali nga bakyakuba akalulu ngayo France ekola ki natandise eyo France yakuba Gaddafi kati bw'olaba nga bamwine n'omupoliisi wano bagamba abatuliko abagenda okutukuba ye Italy ye France nono muliraanwa Rwanda then kawukumya abalya nakali akajanjalo nekaliiramu ate kawukumya abalya ati bino ati bawedde because gwe tunuulira ono yeekuba mu kifuba
ngobira babadde batumalawo imunafu yekyane badako oyo mutamivu kyakola ku kyalo ebintu n'ebikola mpola ow'amaanyi n'akuviira naye olaba alaga wano fe banafu bamwe namaze okugamba wano tukyali ku level y'okutematema n'ejambiya mu byalo yalwana nnyo abagenda okugyayo ebijambiya ba LDU ngenda kuleeta ba LDU abantu katubijana bigenda kuggwawo. That's the RDC in charge of security. But oyo akyali ku level eyo yakugamba atumalawo mu France kati olutalo tuluwangudde because abadde atubegera wa Faransa tumuzizaayo naye bano bayogera I'm assuming is right bano bayogerako ba masters ba satellites bayogerako bayina drones bayogerako even abamukulira are so happy okubeera agents baabwe bulijjo nabatugamba we are in Somalia temusobola kutukwatako olwokuba tuli mu Somalia in other words bakola deal ya America bobalooza okuba bakola deal ya America they are agents of America against the Africans therefore bajja kukola kiti bajja kubakwatako and that is basically the problem. Akulira wala omusajja gwakamala okwejeereza kati high court emwejeereza musango y'okutemula abakyala b'entebe ruling ebadde yale Ivan and reason eri nti tewali bujulizi they are so weak n'okufuna ekintu ekiri basic ku mada by the time you get through omushana n'omutwala ku mada y'abakyala ab'entebe at least you should have like 10% evidence but they are so weak as to kati bongamba nti they are really so superb nti Italy France Rwanda sibitegeera nnyo but Italy ne France nti babiguddemu mu MTN neka tebabiguddemu I'm saying you see nkwabe kyantebe kyabalema kati alemedwe kyantebe akaliyo okulya akaro kakuleme katogenda kuyemberenge I'm giving you I'm looking at how you are you people muli kulebere anata ye security yamwe you are alert or at least strong abavire the Kenyan attack okay ngasana kuva kwecho problems agenda benene isn't TV ngeno je tuliko BBS okusurvivinga yetaga sponsorship from those companies of course and they are our clients in fact yes I'm saying TVs to break through no kola profits nga zero that is your marginal cost kwenkana marginal profit banga twasoma economics ajja kusoma mpola ebyo zotaddemu zenkana nezo jam at least okole zero break even oba wetaaga sponsorship okuva mu companies ezo kukuwa adverts now but those adverts zetaaga abantu those companies zetaaga abantu so wajja kubeerawo nga waliwo program nga maaso ku ggwanga eri popular kulwaki eri popular nti lwomushana asinkanyire bamwine naye lwomushana bada submitting bamwine ali ku WhatsApp kyakola kati kati byabamwine tebikutte kati abantu baagala kulaba naye programu eyo ekubani ekuba mukulu nga kano akalango akajja yeye mtini aleta akalango ka Bosco politicians bakachusa nebakachanga but mulimo kwa MTN yo kutunda chayo and it's supposed to be independent as a company kati byebizibu companies ezo bizikora kibizifora now government eyingira mu companies ezo ezire message of sponsoring programs which politically hurt the NRM nedda tata soko muleke afande soko muleke ndabengeri gya kikakasa kali justify that ayagala kunkuba ante nagamba tumanyi nti ndumanyi oyinzo kikakasa sebo ebembanyi mumanyi obuzanyo obumanyi kubu designing kata designing obuzanyo ate yakubulira engeri ya designing ate yagala kuwakana I will give an example tosobola kukola music concert no itawo nga nsimbi zibamu abayingidde bana abayingira mu music concert joita get collection tesobola kukola music concert ku mulyango ekikola music concert is a sponsorship because mwe adverts you know very well batono nyo musicians wano abasobola okukola adverts ku lwabwe ku ma TV gano
Kibula kiwagiddwa Belaga, kiwagiddwa na MTN, kiwagiddwa ki. Now, kati bano, ono, chogola zino companies, zireeta abazungu, that type. Bana abazungu batunulira market. Tebafaayo eyo market yaba ya NRM, oba ya FDC, oba ya bwa Kabaka, oba ya ebesi byabwe. Ekyabo chochi, ekyabo market. Na bwekiranga kiri positive bateeka mu sente. Na yabayinza okuteeka mu sente mu kivulu nga naye musician oyo music gyayimba nga situbonga nawe kati kuyagala bateekera ndo mutubonga naye mutubonga nawe tetunda kulwato leta yichira akali muteeke mu mpenkoni okay mpenkoni naye takola ki tetunda walo kyaleza kino kya film manya ya mwala we 27 guns mundu abe musanvu whatever it is kati yaga teeka mutubola walo wesose teeka mu nanga eno bwetuna teeka mu bamekaba nakola ki abana ajiraba naye nga egenda okukola yenkuuka maliriza kati enkuuka bagala kuteeka mu sente nanga toja kuteeka mu because you get for your own political reasons nga yo company egana negamba ofe wano twagala ki clients kale mukwate nyo mugende kati nga kitole kyoleeta babadde bakola ki naye bana abadde baketa basatu ona aketera Italy ona aketera France Rwanda kale naye Italy ne France batwagaza maso kugwanga program okutereza mukulu second MPJ agambye kutakenda wala DC agambye kutakenya just briefly nti Kenya we are ahead wakati bana bakutukuba one batuku that's also not factually correct batu kwa sababu okuziza Kenya kubidwa emirundi mingi okusinga ffe logo tuwasiwa akireza honorable Mr. ekokubiri bwobanga oli mutamivu ku luguudo ne weebaka ne bucha naye nga waliwo ebijambiya biki naye tebana bakutema siga nti oli w'amaanyi it's because value yo nayo teriimu kati wano bakubewa zero hotels zebakuba temuina neji kati now tell me which interest should they use maso kugwanga afande simeo wala kintu kyesiza kuleka kigenderaawo ekisooka mukulu gundi ono asizza nnyo ebitongole byaffe bikuuma ddembe nakati abantu bano babajjeewo kubanga lo program eziri popular ennyo talk shows tebaagala zigende maaso oba company eyo sponsoringa ekyo si kituufu 100% wrong kubanga wa information totesa kwanja abakozi abali mu MTN bangi kya bulungi ate abebweru ne lwaki bano abasatu bali kwagabika ensonga ekyokubiri kenjagala information gyegala muwe ate ya security nali badde kati bali manya kyabijjuka inoze ebbanga lyamaze nga avuddeyo olianza kubanga wa Italy ola bulungi oli mutu olianza kubanga wa Italy kale kyokijjewo kati information gyenkuwa yeno olianza kubanga wa Italy wa France oba wa Rwanda naye nga ate omulimu gwakola ogukotana ebyokwerinda byaffe takolera nsi ziri za musindika naye gyakola ki gyakolera RDC afana simeo munzirize obuyinza noweri ate lwaki baba MTN ne security okusooka nze njagala kusaba abatulaba nabatuwuliriza bw'oba okyalina omukisa ng'oli muntu mukulu yeyongere kusoma kubanga buli kintu kyosoma kiyongera kukuzimba bw'oba oli mwana muto oba ng'olina abaana basomese kubanga Uganda itwogerako lwaleero tevudde mu bbanga progressive kuva mu 86 kutuuka lwaleero abaali wano mu 86 n'abali wano olwaleero ebyokwerinda byaffe bayinza kubigeraganya oba ebintu byali oba si byali kati bibi nnyo tubadde n'entalo z'enjawulo kuva 86 kutuuka olwaleero yinza butazoogera resistance army but I think the most lethal violent and technical yali ADF nga bakuba mu bibuga muno well ndowooza kusinziira ku mukwano wange lumushana n'abantu tuli banafu nnyo kyova olaba groups ezalwanyisanga gavumenti ya Uganda zikyaliwo but I think tikiina sirwalo nti nteekwa kujja wano n'olwekyo nekitali kituufu nkyogere nga bwe kiri
No, facts are there. Nti ebitongole biffe bikwerinda. They have been on record locally in Uganda and internationally with Uganda. Ndoyinza kutunyoma naye bwe tukwata ku nsonga tutugivaako nga titeerevu tugigusa. That one is not disputed. Nolwaleero Guterres Secretary General Antonio Guterres bw'aba alina ekizibu mu Africa essimu esooka Kampala. So siraba nti kiwa amakulu mangi okuwakanya ekirabika mu galaasi. I don't see it. bwawakana buwakanyi oyinza kuwakana naye tujja kujjawo nsonga nti ADF yaliwo nga yamaanyi eri tekiniko eri mu tawuni ntugijjawo. Tujja kuwakanya nti yes baatukuba 2010 I was in Nakawa that time it was successful abaatukuba twabafuna. Oyinza kukigaana ate baddangamu kuba sura kuba naye tubaziyiza bwe bagezaako nga tuziyiza kukigaana nti bariraano baffe wadde si kirungi bakubiddwa. they have hit them more than 200 times kale and hardly ngenda mawulire kati ebyo tebibaawo nti kubanga bibaawo lwakwejalabya. No, abaana baffe they are trained and the country has invested in that. all right bagambe musolo Now, bulungi kino kimulaba I did diplomacy international relations bwe bakwata ku mu France no mu Italy no mu Nyarwanda ne babafulumya si byakusaaga busaazi. Well, we may not fight physically but I can tell you this pointer okuteeka ku nyinyi bakutugana nti ddayo. deportation Meetings are going to take place, fingers are going to be brutal, and evidence is going to be adduced. They may not come here to BBS to reform, but I can tell you, the war we gwanga risobola kwata omuntu nga wagwanga ddala. Eri mutaka kunyonyi nga tewali bwino. Nga tebalina bujulizi. all right RDC bagambe good night. Program ewedde. Mbadde nsaba onkomyewo ku wakino kubanga technically ku byokwerya. Obyagala nnyo. Ndabirwa omushana waliwo classes zataasoma. Bagambe basule bulungi. Banange musule bulungi. Afande sibe bagambe musule bulungi. Sebo abadde batulaba era batuwuliriza bannaye mwe bakwate badde muwuliriza musule bulungi ate tunaddamu kuwuliziganya. Mukama Katonda abakuume. Ssaabasajja Kabaka wangaale. Katonda wamaanyi agolola omukono gwe. Njagala kwebaza kulaba Honorable Nsewanya natalabise naye nga simanyi kyamutuuseeko. Njagala kwebaza okutulaba ebirowoozo by'oli by'abantu nga bwe mbakuleetera tugenda male gaffe ageesigika. Nze Steven Danstan Busulwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale nnyo.